Yebazibwe mbalamusiza. Praise the Lord. I greet you all. Wubira kwa kulinanye. Just wave to your neighbor. Tubaniriza mwenna abalaba ku online. We welcome you people watching us on online. Abawuliriza ku Inaman FM. Those listening on Inaman FM. N'abali ku Zoom. And those on Zoom. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Tuli mu program obulamu obutagwawo. We are in the program Eternal Life. Era nga tuli ku subtopic obwakabaka bwa Katonda. And the subtopic is the kingdom of God. Olwaleero njagala kwogerako kintu kitono nnyo. Today I want to speak about something so little. Ensonga eyaleeta Yesu. The reason why Jesus Christ came. The purpose of Jesus' coming. Ensonga y'okujja kwa Yesu ku nsi. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Yesu omulungi yebazibwe. Praise the Lord. Bayibuli egamba mu kitabo ky'okubikkulirwa. The Bible says in the book of Revelation Nti waliwo eyali ayagala okutuma. that someone wanted to send a certain person. Si mu kitabo ky'okubikkulirwa, mu kitabo kya Isaaya. Sorry, in the book of Isaiah. N'abuuza nti nze naatuma ani? And then he asked a question, whom shall I send? Ani anaatugendera? Who shall go for us? Tewaali yalabika, And nobody was seen, naye Kristo mwene but Christ himself, n'agamba ajja kugenda. he committed himself to go. Bayibuli egamba mu kitabo ky'okubikkulirwa. The Bible says in the book of Isaiah, in Okubikkulirwa. Revelation, sorry, Nti Yesu yafiiririra ensi eno that Jesus died for this world nga tennaba kubaawo. before it came into existence. Ensi nga tennaba kutondebwa, Before the world was created, n'omuntu nga tannaba kujja. and before man came into existence, Olukiiko lwatuula mu ggulu there was a panel that sat in heaven, nga weetaagisaawo anaalokola omuntu. and they needed someone to come and redeem man. Era Bayibuli egamba nti omwana gw'endiga yattibwa okuva nga n'ensi tennaba kutondebwa. And the Bible says that the son of lamb died before the creation of the world. Naye ekyamuleeta ku musaalaba But the reason why he came on the cross, katukirabe mu kitabo ky'Abakolosaayo essula ey'okubiri. let us view it in the book of Colossians chapter 2, Ensonga ennene the big purpose, eyamuleeta why he came okujja ku nsi, to come to this world. okuyita mu byonna bye yayitamu. Through all he passed through, Omwana wa kabaka the son of the king, ng'ate naye ye mwene kabaka yet himself was the king. n'atatya kujja ku nsi kuno. He never feared coming to this world. Bakolosaayo essula ey'okubiri olunyiriri lw'ekkumi Colossians chapter 2 verse 14. Having wiped out the handwriting of requirements that was against us, which was contrary to us, and he has taken it out of the way, having nailed it to the cross. Having disarmed the principalities and powers, he made a public spectacle of them, triumphing over them in it. Abakolosaayi 2:14 n'okusangula endagaano eyawandiikibwa mu mateeka eyatwolekera eyali omulabe waffe nayo n'agiggyamu wakati mu kkubo bwe yagikomerera ku musaalaba. 15 bwe yayambulira ddala obwami n'amasaza n'abiwemuukiriza mu lwatu bwe yabiwangulira ku gwo. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Ekitabo kya Luka essula ey'okuna olunyiriri olw'anamu-ebiri. In the book of Luke chapter 4 and verse 42. Luka 4:42. Luke chapter 4 verse 42. Now when it was day, he departed and went into the desert place, and the crowd sought him, and coming to him, he tried to keep him from leaving them. Anamusatu. But he said to them, I must preach the kingdom of God to the other cities also, because for this purpose I was sent. And he was preaching in the synagogues of Galilee. Luka 4:42. Awo obudde bwe bwakya n'avaayo n'agenda mu kifo etali bantu. Ebibiina ne bimunoonya
ne bajja waali ne baagala okumugaana aleme okubavaako. 43 Naye n'abagamba nti kiŋŋwanidde okubuulira enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda ne mu bibuga ebirala, kubanga kye kyantumya. Awo n'abuuliranga mu makuŋŋaaniro g'e Ggaliraaya. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Ekyaleeta Yesu What brought Christ kununula ggwe nange. is to redeem you and me. Omwana w'omuntu bw'ayonoona ku lubereberye. When the Son of Man sinneth on the first day, Omwana w'omuntu n'atambulira mu bulamu obwo okutuuka ku mulembe gwa Musa. and the Son of Man walked that life until the generation of Moses. Ku mulembe gwa Musa, The generation of Moses, Bayibuli egamba Musa yajja n'amateeka. the Bible says that Moses came with the laws. Amateeka ago nga galimu ebintu omuntu by'alina okwekugira okulaba nga addamu okubeera mu kifaananyi ekisanyusa Katonda. And those laws were to be followed up by men so that they keep themselves in the presence of Naye God. Bayibuli egambye mu Bakolosaayi nti amateeka ago twali tetusobola kugakwata, Yesu yajja agatuggyeko. But the Bible said in Colossians that we could not follow those laws. That's why Jesus came and took them away from us. Amateeka we gaatulema, When we failed the laws, Katonda n'aleetawo bannabbi. the Lord brought in prophets. Bannabbi ne bajja nga boogera ekigambo kya Katonda, we bajjukiza abantu amateeka we boogera ekigambo kya Katonda, naye byonna ebyo byali tebisobola kulokola mwana wa muntu. The prophets came and reminded people about the word of God then and now, but then that will not save man. Okutuuka Kristo bwe yajja mu mubiri Until when Christ came physically ne yeewaayo okubeera omutango. and he gave himself to be a sacrifice. Papasi ya Yesu okujja The purpose of Jesus' coming kwe kuddamu okuleeta obwakabaka bwa Katonda ku nsi, is to bring again the kingdom of God on earth, ate n'okuleetera abatuula ku nsi abamukkiriza okuddamu okufuna essuubi okuddayo mu bwakabaka bwa Katonda mu ggulu. and to bring hope to the citizens of this world to go back to heaven. Yesu teyalina njiri ndala Jesus never had another gospel okuggyako enjiri ey'obwakabaka. other than the gospel of the kingdom. Bano abantu abaamunoonyanga mu Luka be tusomyeko abaayagalanga bamwekunize babeere naye abakolera emigaati. These people who followed him and wanted to be with him so that he gives them bread. Yabagambanga kati nnyina okubuulira enjiri ey'obwakabaka. He openly told them that I have to preach the kingdom. Era ekyandeeta ku nsi kuno kubuulira njiri ya And bwakabaka. what brought me is to preach the gospel of the kingdom. Era naffe ffenna And all of us abagamba nti tuli baana ba Katonda, who say that we are children of abagamba God, nti we are part and parcel of the kingdom of God, who say that we are parcel and part of the kingdom of God, kitukakatako okwongerayo obwakabaka bwa Katonda. it must be part of us to exceed the kingdom of Bwe God. tubanga twali recruited okujja mu bwakabaka bwa Katonda, If we were recruited to come into the kingdom of God, era naffe guno mulamwa gwaffe okwongerayo obwakabaka bwa so this Katonda, is our purpose, to take forth the kingdom of nga God twogera ekigambo kya Katonda as we speak his word in season and out of season. in season and out of Mu bantu be season, tusanga, mu bantu be tubeera nabo, mu bantu be tukolagana nabo. in the people we meet and the people we work with. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Yesu bwe yajja When Jesus yali came, akimanyika ati he knew it ng'akitegeera bulungi and he really understood nti it, ye ensonga lwaki waali that the reason why he lived, bwakabaka bwa Katonda. it was because of God's kingdom. Mu kitabo kya Matayo essuula ey'omukaaga olunyiriri olw'omwenda, In Matthew chapter 6 and verse 9, bw'aba ayigiriza abayigirizwa be okusaba, when Jesus is teaching his disciples to pray, abagamba bwe muba musaba musabe bwe muti, he tells them, as you pray, pray like this. musabe nti Kitaffe ali mu ggulu, Pray that our Father in heaven, erinnya lyo litukuzibwe, may your name be glorified. leka obwakabaka bwo bujje. Let your kingdom come. Enjiri yonna All the gospel, yandisaanidde oba kigigwanidde okubeeramu obwakabaka bwa Katonda. it must include the kingdom of God. Kubanga bwe tuba tetwogedde ku bwakabaka bwa Katonda, Because if we don't speak about the kingdom of tuba God, tuvudde ku mulamwa. then we are out of the Bwe way. tuba nga tugamba nti tugoberera Kristo And if we say that we are following Christ era nga twagala Kristo, and we really love him, ng'ate ye agambye nti nze kinkakatako okubuulira ekigambo ky'obwakabaka, and he
says it is part of me to preach the word of the ekyo bwe kiba kingdom. nga tekiri mu goals zaffe n'ebyetukola nga tetwagala bwakabaka bulabisibwe tuba ate ffe tuvudde ku mulamwa. Now, if that one is not included in our goals and everything that we preach, then it means we have missed it. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Bwe twali tutandika ekigambo kino eky'obwakabaka bwa Katonda When we began preaching about the kingdom of omwaka God oguwedde last year, twayogera nnyo biki ebibeera mu bwakabaka. we spoke mostly about things that happens in the Tetugenda kingdom, kubiddamu. and we want to revisit them. Naye mu bwakabaka buno ffe bwe tulimu era bwe tusuubira okwenjoyinga fuli nga tuvudde mu mubiri guno. But in this kingdom where we are, and which we hope to really enjoy when we go after this body, Kitukakatako okubeera nga tulikulutinga abantu abalala. it is a must for us to recruit many other people to join Bwe us. njogera ekyo obviously mind ye kugamba okubuulira enjiri. When I speak that, your mind speaks to you about preaching the gospel. Yes, tulina okubuulira enjiri. True, we must preach the gospel. Naye enjiri ebuulirwa mu magezi gonna mu kutegeera kwonna. But the gospel must be preached in all ways and in all Bayibuli wisdom. egamba mu kitabo ky'Abakolosaayo essula esooka olunyiriri okuva ku 26 okukka wansi. The Bible says in Colossians chapter 1 and from verse 26. Ndowooza katuddukewo kuba njagala olunyiriri olwo ndusome. Let's read that verse. 26. Okay, kantandike ku lwa 28. Let me begin Him from we preach, 28. warning every man and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus. Wagambye nti gwe tubuulira ffe nga tulabula buli muntu era nga tuyigiriza buli muntu mu magezi gonna tulyoke twanjule buli muntu ng'atuukiridde mu Kristo. Kyembadde njagala waawo mu magezi gonna. What I needed from there is in all wisdom. Mu magezi gonna tubuulira tutya Kristo, tubuulira tutya obwakabaka bwa Katonda. How do we preach in all wisdom the kingdom of Mu God? byonna Katonda by'atuwadde, exposure Katonda gy'atuwadde. In everything that God has given us, and even the Tulina exposure, okubyekkannaanya obulungi okulaba oba bifrontinga obwakabaka obw'omu ggulu. we must look at them to see that they put in front the kingdom of heaven. Embala zaffe, Our characters, engeri gye tweyisaamu, the way we behave, engeri gye twogeramu, the way we utter engeri gye words, turespondingamu eri abantu abalala, the way we respond to other engeri people, gye turilatingamu n'abantu abalala. engeri gye tukolaganamu Ebyo n'abalala. byonna bibuulira Kristo eri abantu abalala oba byongerayo obwakabaka bwa Katonda. Do all those preach Christ to other people or take forth the kingdom of God? Mu magezi gonna In all wisdom. Yesu agambye abantu abaali bamuziyiza Jesus told the people who were trying to for hinder this him purpose I came. nti olw'ekigendererwa kino I najja, have to preach the kingdom. nina okubuulira eby'obwakabaka. I have to put into practice that which my father purposed me to do. Nina okuteeka mu nkola ekyo kitange kye yagenderera bwe yali nga nsindika ku Naffe nsi. ffenna be yarecruitinga. And all of us that were recruited by Christ, Kitukakatako. it's a must in our Oyinza lives. okubeera nga togenda kwata kazindaalo kuyimirira wali ku kkubo. Maybe you're not going to get hold of the Oba tewali microphone and agenda stand kukuwa beside akatuuti the road. kubuulira ku crusade. Or maybe given a pulpit to speak in the Naye obulamu crusade. bwaffe n'enneeyisa yaffe n'ebikolwa byaffe birina okuba nga bibuulira Kristo mu magezi But gonna. our lifestyle, behavior, and actions must be preaching Christ in all wisdom. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Luka 12:20. Luke 12:20. Luka 12 olunyiri olwabiri. Luke 12. Nja kusoma mu Luzungu, abooluganda mujja kugoberera. Amen. But God said to him, "Fool, this night, your soul will be required of you. Then whose will those things be which you have provided? So is he who lays up treasures for himself and is not rich toward God." Then he said to his disciples, "Therefore, I say to you, do not worry about your life, what you will eat, nor about the body.
what you will put on. Life is more than food, and the body is more than clothing. Consider the ravens, for they neither sow nor reap, which have neither stored up nor burn, and God feeds them. Of how much more value are you than the birds? Olwabiri mu ttaano. And which of you by worry can add 1 cubit to his stature? If you then are not able to do the least, why are you anxious for the rest? Consider the lilies, how they grow. They neither toil nor spin. And yet I say to you, even Solomon in all his glory was not arrayed like one of them. If then God so clothes the grass, which today is in the field and tomorrow is thrown into the oven, how much more will he clothe you, O of you of little faith? And do not seek what you should eat or what you should drink, nor have an anxious mind. For all these things the nations of the world seek after. And your Father knows that you need these things. But seek the kingdom of God, and all the things shall be added to you. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. I wanted to read from verses 20 for us to understand fully. Nadde njagala tusome okuva ku lunya olwabiri tusobole okutegeera obulungi. Naye nga mbadde njagalawo akanyiriro akasatu mu olumu. But my emphasis was on verse 31. You know, we toil as we are nga tutambula ku nsi eno. We toil so much, we work so much, and forget the business of the kingdom of God. Bwe tubeera ku nsi kuno tulafubana tukola n'amaanyi naye ne twerabira omulimo gw'obwakabaka bwa Katonda. We worry about tomorrow, we worry about our children, we worry about our workplace, we worry about our ministry, and forget the issue, the business of the kingdom of God. Tweraliikirira abaana baffe, ebintu byaffe, emirimu gyaffe, naye ne twerabira ensonga ez'obwakabaka bwa But Katonda. Jesus is telling us, Naye Yesu atugamba, please and please, bannaaye, stop worrying. mulekeraawo He okweraliikirira. gives us examples that are kwegamba exhibiting your mind. Examples of grass, examples of insects. Akuwa ebyokulabirako ebyangu ebisobola okwanguwa okujja mu ndowooza zo, And ebyokulabirako even gives us eby'omuddo, an example of the heavens. ebyokulabirako eby'omuddo, eby'ebiwuka n'ebyokulabirako eby'abantu b'ensi. And he says, for you, you are not like them. Kati ye n'alyoka atugamba nti mmwe Those temulinga things bo. that you worry about, even other people worry about the same. So where is the difference? Kubanga agamba ebintu bye tweraliikirira n'abalala nabo bye beeraliikirira. Our worry should be about the kingdom of God. So n'abuuza enjawulo yammwe eriwa? Okweraliikirira kwaffe kulina kubeera eri bwakabaka bwa How we can Katonda. find the kingdom of God. Engeri gye tulina okubuzuula, After finding the kingdom of God and Bwe tumala extending it to our neighbors. bwe tumala okubuzuula tusobole okubwongerayo eri mirirwana gyaffe. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Yesu omulungi yebazibwe. Praise the good Lord. Ye yagamba, For him he said, my purpose for coming ekigendererwa is eky'okujja to do kwange the will of the one who sent me. kwe kukola okwagala kw'oyo And eyantuma. the will of the one who sent me Era okwagala kw'oyo eyantuma is to preach about the kingdom of God. kwe kubuulira ku bikwatagana n'obwakabaka bwa We Katonda. shall consider so many ways how Jesus talked about the kingdom of God. Tusobola okulaba engeri nnyingi nnyo Yesu gye yayogera ku bwakabaka bwa We shall Katonda. be seeing so many ways. Tujja kubanga tulaba engeri nnyingi nnyo ez'enjawulo. Maybe at the end of these sessions, we will also get some fire in us to have that urge of extending the kingdom of God. Era oboolyawo bwe tunaamalirayo okuyiga kuno, muffe mujja kubeeramu omuliro n'okuyaayaana okwongerayo obwakabaka bwa Katonda mu maaso.
all those people who were doing ministry that was in line with Jesus' ministry, abantu abo bonna abaakola obuweereza obwali obumu ne kristo obuweereza bwe their yakolanga major concern was the kingdom of God. ensonga enkulu eyabakomangako obwali bwakabaka bwa Their katonda major preaching, their major topic was the kingdom of God. okubuulira kwabwe okunene n'omutwe gwabwe omukulu bwali bwakabaka bwa When we katonda talk about John, bwe twogera ku yokaana who came before Jesus, eyajja nga yesu tannajja he was in ministry not for so long, yali mubuweereza bbanga si ddene but all his time, all his preachings was all about the kingdom of God. naye ebiseera bye byonna na buli kye yabuulira kyali kikwatagana n'obwakabaka bwa Ebigambo katonda bye yasookerako okwogera, the words he first spoke era bye yasembayo okwogera, and the words he last spoke ebyamusibya, that made him to be imprisoned, ebyamusazaako omutwe, that made his head to be byali bya cut off. bwakabaka bwa They were Katonda. words of the kingdom of God. Bwe yayimirira mu Matayo 3, When he stood up in the Matthew chapter 3 ng'atandika okubuulira enjiri. and he began preaching the gospel, Okay, baali bamanyi history we, they knew his history, mama we Elizabeth, his mother n'ebirala Elizabeth, byonna. and all things Naye Bayibuli attached to him. tetugamba yava ddi ewaka agenda atandika okubeera mu ddungu. But the Bible never told us when he left home to the desert. N'agenda mu ddungu n'abeera eyo nga talya mmere for many years. He went to the desert not eating food for Nga many years, yeeteekateeka okujja okubuulira enjiri ey'obwakabaka. preparing himself to come and to preach the kingdom. Yokaana bwe yalabisibwako mu maaso g'ensi, And when he was set before the world, okutandika okubuulira enjiri eyo ey'obwakabaka, when he first preached the gospel of the kingdom, yagamba abantu mwenenye kubanga obwakabaka obw'omu ggulu bunaatera okutuuka. he told people, repent, for the kingdom of God is near. Ate ng'amanyi bunaatera okutuuka kubanga yali abuleese, yali ali mu masekkati gaffe, masekkati gaabwe. And he knew that it was near because the one who had brought the kingdom was in their midst. Yesu yabikkulirwa eri Yokaana nga Yokaana ali mu lubuto nga ne Yesu akyali mu lubuto. Jesus was revealed of John when they were both in their mother's womb. Kati yali ayogera ng'akimanyi obwakabaka obw'omu ggulu bunaatera okutuuka, oba butuuse oba buli mu masekkati gaffe, abooluganda mwenenye. So he was telling them, the kingdom of God is near, or it is in our midst. Please repent. N'abagamba mwenenye mudduke obubi. And he told them, repent, run away from Oli aleeta evil. obwakabaka wa kitiibwa nnyo, nze sisobola namukwata ku buguwa bw'engatto ze, naye mwenenye mulabike nga musaanidde. The one who is bringing the kingdom is too holy. I cannot even touch his shoelaces, but repent Mujje mubatizibwe. and be able so that you can be baptized. Ngenda babatiza mu mazzi, I'm going to baptize you with water. naye oli agenda okujja But the one who is going to agenda come, kubatwala ku level kubanga agenda babatiza n'omwoyo omutukuvu n'omuliro. he's going to take you to a level to be baptized by the Holy Awo Spirit and obwakabaka bwa fire. Katonda bugenda kubanga And bubajjidde. then the Holy Spirit would have come Abooluganda unto you. mwenenye. Brethren, repent. Yokaana n'agenda maaso ng'abuulira enjiri ey'obwakabaka, And John went on preaching the gospel of the nga tatya ne kingdom, wabeera Kerode kabaka. not fearing even the king. Herod. Ababuulira ne mukyala we Kerodiya He told them, even his wife nti ekyo Herodias, kye mulimu buno obwakabaka obw'omu ggulu bwe tugenda mu tekikkirizibwa gwe Kerode oyo Kerodiya tolina kubeera naye kubanga yali mukazi wa muganda wo Filipo. that the kind of marriage you are in, you king and this wife of the Philip, is not right, so please repent. Olw'ebigambo ebyo eby'obwakabaka ebikalaativu Yokaana bye yayogeranga, And because of those emphatic words of the kingdom that John used to speak, Yokaana bamutwala mu kkomera era oluvannyuma ne bamusalako omutwe. John was imprisoned and after beheaded. Yesu bw'ajja mu bigambo bye And when Jesus came into it with his agamba nti words, ku bazaaliddwa abakazi he's like, those who are born of women, teriiyo amwenkana Yokaana. there is no one like John. Lwaki teriiyo amwenkana Yokaana? Why? Ebigambo bye byalinga bikalaativu olw'enjiri ey'obwakabaka. His words were so emphatic concerning the gospel of the Abooluganda, kingdom.
Brethren, abooluganda abatukuvu abatudde wano, brethren who are seated here, bwe tuba bakunywerera mu bwakabaka buno bwe tulimu, if we are to be rooted in the kingdom of God where we okusookera are, ddala twetereeze tukwate ebiragiro n'amateeka eby'obwakabaka. first of all, let us follow the rules and the commands of the Naye kingdom. ate kitukakatako okwongerayo obwakabaka But then it's a must to us to proceed the kingdom mu of God magezi gonna, in all wisdom, mu kufuba kwonna. in all toil. Abakyala balina olukuŋŋaana mu mwezi gw'okusatu. Women have a conference in March, Omutwe gwalwo gugamba nti okuweereza Mukama n'ebintu byaffe. and the theme is serving God with Luka 8:3. our things. Luke Mu 8:3. magezi gonna In all wisdom, okwongerayo obwakabaka, to take forth the kingdom oba of God, kikutwalira kutoolako ebyo by'olina, whether it takes your possessions, naye neiba waategeera obwakabaka obw'omu ggulu. so that your neighbor knows about the Ategeere kingdom nti of heaven. oluvannyuma lw'obwakabaka buno abantu bwe babadde bakaayanira okubeera nga bafuga mu bifo eby'enjawulo, waliwo obwakabaka obusinga obwakabaka bwe tulina okubeeramu. So that they know that after this kingdom here on earth, where people fight of being rulers, there is another kingdom. Kitukakatako It is a must to us. nga mukulu waffe Yesu As our leader Jesus yagamba Christ, nti nze ekyandeeta wano, he said, the reason why I came here, ekimbeeza ku nsi kuno, the reason why I came on this kutambula nga world mbuulira enjiri ey'obwakabaka. is to go on preaching the Simanyi kingdom. gwe bwe weekubamu tooki, I don't know when you touch your heart. wakoma ddi okukola ekintu ng'okikola oba okwogera ebigambo ng'obyogera with an intention of extending the kingdom of God. When did you stop speaking or doing something ng'olina ekigendererwa eky'okwongerayo bwakabaka bwa Katonda Ng'ogamba nti maaso, kino kye nkola and saying in your heart that what I'm Kristo doing, amanyikibwe, let the Lord be known. obwakabaka bwa Katonda Let the bweyongereyo. kingdom of God proceed. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Matayo 9:35. Matthew 9:35. 9:35. Matthew 9 and verse Then 35. Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sick and every disease among the people. But when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them, because they were weary and scattered like sheep, having no shepherd. Then he said to his disciples, the harvest truly is plenty, but the laborers are few. Therefore pray to the Lord of the harvest to send out laborers into his harvest. Luka 9:35. Yesu n'ayitaayita mu bibuga byonna ne mu mbuga zonna ng'ayigiriza mu makuŋŋaaniro gaabwe, ng'abuulira enjiri ey'obwakabaka, ng'awonya endwadde zonna n'obunafu bwonna. Naye bwe yalaba ebibiina n'abisaasira, kubanga baali bakooye nnyo nga basaasaanye ng'endiga ezitalina musumba. 37. N'alyoka agamba abayigirizwa be nti, ebyokungula bye bingi, naye abakozi be batono. Kale musabe omwami ow'ebyokukungula asindika abakozi mu byokukungula bye. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Bayibuli egambye nti Yesu yatambulanga mu bibuga ne mu byalo, The Bible said that Jesus toured around cities and villages, ng'abuulira mu makuŋŋaaniro, teaching in synagogues, nga talina njiri ndala yonna gy'abuulira, and he had no any other kind of gospel, naye ng'abuulira enjiri ey'obwakabaka. but preaching the gospel of the kingdom. Eri yatugambye nti ye ensonga lwaki yajja yali alina okubuulira enjiri. He told us in another chapter that the reason why he came was to preach the gospel. Yatambulanga mu bibuga, So he went around yatambulanga cities mu byalo, and villages, mu makuŋŋaaniro, in synagogues, nga talina kirala kyakola okugyako okubuulira enjiri ey'obwakabaka. doing nothing else other than preaching the gospel. We wabeeranga wabeetaaga okujjanjaba, Where people needed healing, ng'abajjanjaba, he healed naye them. n'amala n'ababuulira enjiri And ey'obwakabaka. then after he preached the gospel to Abalwadde them, ab'omwoyo n'abalwadde ab'omubiri. the people who were sick spiritually and physically. Naye n'akolamu ka stop, And then he made a stop.
yagenda okuyimusa amaaso bw'ati And when he looked, ng'alaba ebibinja n'enkumi n'enkumi z'abantu he looked at a multitude of people. mbu n'abasaasira The Bible says that he was moved with kubanga baali compassion on them batambula nga bakoowu because they fainted and were very era nga weary, basaasaanye ng'endiga ezitalina musumba. yet scattered as sheep having no shepherd. But when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them because they were weary and scattered like sheep having no shepherd. Naye bwe yalaba abantu nga batambula n'abasaasira, kubanga baali basaasaanye nga bali ng'endiga ezitalina musumba. Abooluganda eyo gye tuyita gye tutambulira. Brethren, where we walk, where Abantu bangi bakoowu we do work from, many people are weary era bali scattered. and they are very scattered. Obulamu bwabwe buli dismantled, Obulamu bwabwe buli disconnected. busuuliddwa Batambula nga tebamanyi gye bumenyeddwa. balaga, They walk as if they don't tebamanyi kye know baliko, where they are going. tebamanyi kiddako. They are not focused. Bali They don't know what is confused. coming next. Mazima ddala balinga endiga ezitalina musumba. Truly, they are like sheep Naye nga without a kitwala shepherd. ffe kyetaagisa ffe abategedde ekyama kino eky'obwakabaka. But then it takes us who have known the mystery Abategedde of nti the bwe tujja eno kingdom, mu bwakabaka tufunayo ekiwummulo, who have known that when we come unto the kingdom, we Tufunayo receive emirembe. rest, we receive peace. twetikula emigugu gyaffe ne tugimuwa egizitowa n'atuwa egigi We egitazitowa, offload to Christ and He gives nga us. kitutwalira okukwatibwa ekisa, So it takes us to have mercy okubabuulira ekigambo eky'obulamu upon those people as we preach them the word mu of life magezi gonna. in all kind of wisdom. Abantu abasinga bali ripe for salvation. Many people are ripe for salvation. Abantu babonyeebonye naawe okimanyi olina gw'otunulako n'ogamba naye bannange nange nnyina ebizibu naye gundi alina ebizibu. People have suffered to an extent that you see some of them and you are like, I've also passed through hard times, but this one Naye nga has passed totwalangayo through. sitepu yonna kumutuukira kumugamba nti naye waliwo atikula emigugu, waliwo ayamba, waliwo anyiga ebiwundu, waliwo aleeta emirembe, waliwo obwakabaka obulala obulimu empewo efuuwa ebizibu ku mutima. But pity enough, you have not told any one of those about the kingdom of God and the king therein that can bring life, peace, and rest unto them. Yesu agamba amazima ekyengera kingi kyengedde, And Jesus says the harvest is naye abakunguzi truly plenteous, abakunguzi tewali. but laborers are very few. Naye nga tuli bangi abalokole, Yet we are very many born again. tuli bangi We abalokole, are very many naye Yesu born agamba again. abakunguzi tewali. But Jesus said we don't have laborers. Nti nannyini bantu asindika abalala. Let the owner of people send others. Yes, Katonda alina abalala bajja okuyita. I know that the Lord will send and Naye call naawe many beera omu others. ku abo abayongerayo obwakabaka bwe mu bantu. But I urge you also to be part of those who make his kingdom go forth. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Yesu omulungi yeebazibwe. Praise Jesus. Ekitabo kya Yokaana, In the book of John, Yokaana 12, John chapter 12 olunyiriri olw'27. and verse 27. Now my soul is troubled, and what shall I say? Father, save me from this hour. But for this purpose I came to this hour. Father, glorify your name. Then a voice came from heaven saying, I have both glorified it and will glorify it again. Therefore the people who stood by and heard it said that it had thundered. Others said, an angel has spoken. Jesus answered and said, this voice did not come because of me, but for your sake. Now is the judgment of the world. Now the ruler of this world will be cast out. And I, if I am lifted up from the earth,
will draw all people to myself. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Yesu omulungi yebazibwe. Praise the Lord. Yesu ne wana akiddamu. And here Jesus Akiddamu n'agamba nti olw'ensonga eno nze speaks najja ku nsi. again and says, for this very reason I came unto the world. N'agamba Mukama nti gulumiza erinnya lyo. And he tells the Lord that glorify your name. Kitaawe n'amuddamu n'amugamba erinnya lyo naligulumiza era ngenda ligulumiza. And his father responded and told him, I already glorified your name and I shall Abaaliwo glorify it. tebaabitegeera. People around never understood that. Abalala baawulira ggulu libwatuka, abalala bagamba oba malayika ayogedde. Others, they just thought the angel had spoken. Naye Yesu n'agamba nti eddoboozi lino terizze lwa kuba nze. Yesu teyajja lwa kuba ye, naye agamba lizze lwa kuba mmwe. But Jesus said, this voice came not because of me, but for your sake. Terizze lwa kuba nze, lizze lwa kuba mmwe. That voice never came for Jesus' sake, but because of Ngenda us. kukola omulimu ogusembayo. I'm going to do a work in these Era last days. ngenda kubagula. And I'm going to purchase To you. redeem you. Era olw'okuba ngenda kubanunula. And because I'm going to redeem you, N'olw'ensonga eyo omusango gugenda kubeerawo. for that reason, judgment is coming. Singa Yesu teyajja kutununula mu kikoligo ky'amateeka n'okutununula mu kufa, oba oliawo omusango tegwandibaddewo. If Jesus never came to redeem us from sin and from law, maybe judgment would not appear. Agamba olw'okuba nze nzize, olw'okuba nsasudde omutango, olw'ensonga eyo wagenda kubeerawo omusango. And then he says, because I've come and I've paid the price, for that reason judgment is come. Olw'asatu mu ebbiri. Verse 32. Eyange ey'oluzungu egamba, and I, if I am lifted. Now, if does not mean that Jesus is doubting whether he will be lifted or he will not be lifted. Kati wano wagamba nti naye nze bwe naayimusibwa. Kati ekigambo kyo naye nze bwe naayimusibwa tekitegeeza nti Yesu yali abuusabuusa oba anaayimusibwa oba taayimusibwe. If I am lifted. Naye yagamba nti nze bwe nnyimusibwa. Nze mu kutegeera okwange Yesu alinaawo we yatulekera ekyokukola. In my understanding, I'm like, Jesus had a task for us. If he is lifted in your life, nga yagamba bw'amala n'ayimusibwa mu bulamu bwo, while you're still on earth, kati nga gw'okyali ku nsi, through you, kati okuyita mu if ggwe, he is lifted in your life, bw'ayimusibwa through you, mu bulamu bwo he okuyita mu will ggwe, draw all people to himself. ajja kuwalula bangi ng'abaleeta gy'ali. If he is lifted, Ye bw'ayimusibwa, of course he did his part. amazima ddala Yesu yakola ekitundu kye. Era wali waggulu Katonda kitaawe agambye, I already glorified you and now again I will glorify you. And in that verse, Katonda amugamba nze nakuyimusa dda naye era nja kuyimusa. Verse 28, I have already glorified you, which means you're already lifted. Olunyiri olw'abiri lugamba nakuyimusa dda. But 32, he says, and I, if I am lifted Kati olwasatu mu ebbiri lugamba naye nze bwe nnyimusibwa up from the earth, mu nsi, I will draw all people to myself. nja kuwalula abantu bonna bajje gye ndi. Awe wali omulimu gwaffe. Now that's where our task is. Okwongerayo obwakabaka bwa Katonda. To take forth the kingdom of God. Okwongerayo Kristo. To take forth Jesus Nga Christ. tumuyimusa. As we lift him up, Mu bikolwa byaffe nga tumuyimusa. the way we behave, Ku mirimu gyaffe nga at our tumuyimusa. places of work, Mu baana baffe nga as tumuyimusa. we lift up Jesus amidst our Wabeere children. waatunuulira eri agamba naye oyo alina Katonda. And somebody views you and says that person Wabeerewo has omuntu God. alokoka olw'okuba osheyalinze naye. Maybe a person gets saved because of the sharing. Ng'osheyalinze ebiritanjebo. As you share tangible Alabe things, Mukama ng'ayimusiddwamu ebyo ebintu by'omuwadde ebiritanjebo. let them see the Lord being lifted as you give them tangible things. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord.
obwakabaka buno bwe twajjamu The kingdom where we came si into, bwakabaka bwa kutuula ku relaxinga na it is kunyumirwa not a kingdom to just come in and sit and naye relax and bwakabaka bwa enjoy, kukola but the kingdom to work. era kitukakatako And it's a must to us. era tulina okubeerako ne bye tugenda okuwa mukama waffe nga tutuuse mu maaso ge And we must be ready to give something to the Lord when we byebibala reach before byaffe bye Him. tugenda okubala Those are our fruits. era mu bibala ebyo And amongst the fruits, mulina okubeeramu abantu there should be people. mukama yeebazibwe Praise the Lord. oyinza okuba ng'olina okuyitibwa Maybe you have a calling on your life, naye teriiyo kuyitibwa and there is no calling, nga mu kuyitibwa kwokwo that in amidst your calling, temuliimu bantu there is no people. kansembyeyo na kino Let me speak this last. olunaku lumu nafuna ekirooto ntera kyogerako wano One day I got a dream, which I always share here. nga tuli ku lunaku lwa musango And we were on the day of judgment. nga tusimbye layini We were lining up. mukama yeebazibwe Praise the Lord. naye abantu nga beetisse emigugu And people were carrying bagenda wali luggages. ku maaso oba yali ntebe nga bagenda okusalirwa omusango Going before the Lord for judgment. nga bantu beetisse emigugu People were carrying nga luggages. nyimiridde bwe nti neetegereza emigugu gy'abantu I was just looking at people with their luggages. naye nga mu migugu gy'abantu omwo ate mulimu abantu But amidst the luggages, there were people. nga omuntu yeetisse omugugu gw'ebyo by'ataakola oba bye yakola obukyamu A person was carrying things he never did right. nga wano olaba ng'omuntu yeetisse omugugu nga mu mugugu ogwo mulimu ebintu by'ataakola oba bye yakola nga yakola bifu But that luggage was containing bad works or evil naye works. nga bwe weetegereza bw'oti munda mu mugugu gw'omuntu ate mulimu bantu But in some of the luggages, when I looked keenly, I would see people inside the luggages. ne nkitegeera nti obuweereza bwaffe Then I just understood that our buli ministry mu bantu is in people. okwongerayo obwakabaka bwa katonda mu bantu To take forth the kingdom of katonda God ne unto oba people. yakuyita kulabirira abakadde era oba yakuyita kubuulira njiri era yakuyita kununula bantu If he called you to look after the elderly or to preach the gospel, all that work is done teriiyo amidst people. kuyitibwa There is no calling. katonda ne waba yakuyita kuyerera nzija abantu I don't know sirabayo okuyitibwa katonda kwe yatuwanga si kukoma ku bantu I don't see any calling where the Lord called us and it is not unto people. kyova olaba mu ndagaano enkadde That's why in the Old we Testament, waabeerangawo okusala omusango ogwo kuli unfair nga it is not fair when it was judging someone, it was not naye nga done teba fairly. exercisinze justice Yes, when it was not. omuntu oyo yatuulanga mu judgment seat yasabanga amazzi n'anaaba mu ngalo mbw'anaabe omusaayi gw'eyo injustice oba anaabe omusaayi gw'abantu That person on the judgment seat could always wash his or her hands to wash off the judgment of people. abooluganda Brethren, ensonga lwaki tukyali balamu the reason why we are still alive, y'ensonga eyo era ne yesu eyamuleesa that's the very reason why Jesus came. okwongerayo obwakabaka To take forth the kingdom of God. okwongerayo obwakabaka bwa katonda To head up the kingdom of Mu God, buli to ky'okola. spread in everything you do. weetunulemu weepime Look unto yourself weebuuze nti obwakabaka bwa kitange bufuniramu wa and ask yourself a ye question. wano ngenda kununula emyoyo y'emiko gireeta mu Where does bwakabaka the kingdom of God benefit and how many tuleme souls am kukola I winning bukozi for Christ? bintu fa So that we don't just do things for the oleme sake. kufubutuka ovume buvumi muntu So that you just don't abuse a person olw'okuba yakunyiizizza because he annoyed you. sooka oyimiriremu ogambe nti naye we nnaamukayuukira obwakabaka bwa katonda bugenda kulabisibwa butya First think and say, if I respond in an evil way, how does the nga kingdom of tonnaba God, kurespondinga oba kureactinga ku kintu kyonna before you react on anything, sooka weebuuze ngenda kuba mpeyintinze kifaananyi ki ku bwakabaka bwa ask kitange your question, how am I going to present the kingdom of yesu God? n'agamba And Jesus said, for this reason olw'ekigendererwa I kino, came
yensonga to lwaki preach the najja gospel of the kingdom. okubuulira enjiri ey'obwakabaka. And Colossians said, Era abakolosaayi yagambye in all wisdom. mu magezi gonna. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Mukama abawa omukisa. May the Lord bless you so Omwoyo much. omutukuvu njagala okwebaza. Holy Spirit, I want to thank you. Nsabye otuwa amagezi. I pray that you give us wisdom, Engeri y'okutambulamu. the way to walk, Engeri y'okukolamu. the way to do things. Tuwe omwagaanya. Give us the Okusobola okukola bye tulina okukola mu bwakabaka. so that we can do what we are supposed to do Abamu in ku the ffe oyogedde kingdom. naffe eby'okukola. Some of us, you have told Ne us what to do, twebuzaabuza. and we were not Ne responsive, tubyongerayo. and we postponed, Ne tugamba tunaabikola enkya. saying we shall do it Tunaabikola tomorrow, luli. maybe the other day, Tugira tulindako. maybe we are Mbu waiting, tukyasaba. we are Ne praying, tubyongerayo. and we keep on Naye nga togambye postponing. obwakabaka bwa Katonda bunaatera okutuuka. But then you say that kingdom of God is Era near, buli kumpi. and it's very near. Era n'ogamba nti buli muntu agenda kwetikka omutwalo gwe. And you say that every person will Nsaba carry. ekisa kyo. I pray for your Kristo ekisa grace, kye watambuliramu. the grace where you move Emisana n'ekiro. day and night. Ng'obuulira enjiri ey'obwakabaka. When you preach the kingdom, Mukama ffe tetuli ba full time ministers. we are not full-time ministers. Tutambula nga bwe tukola n'emirimu egy'ensi eno. We do other jobs. Naye n'eyo gye tukolera. But even at the place Tuwe of ekisa work, Mukama. we pray for your special Tusobole grace okwongerayo obwakabaka. so that we take forth the Ffe ffennyini kingdom. bweyabye mu ffe. Father, Bweyabye mu ffe. let the kingdom be spread in our hearts, Tubutegeere. that we may know you, Tubwagale. that we may love the kingdom, Tubunyweze. that we may Tubukuume butiribiri. hold fast the Buleme kingdom, okutuvaako. so that we may not Nga bwe lose it. wagamba Peter As you said, nti Peter, bw'omala okunywera telling him, tandika okunyweza abalala. after being Nga established, tukutegedde Mukama. establish Yesu nga others. tukutegedde. As we get to know you, Nga Jesus, tukunywezezza. as we get hold of you, N'obwakabaka bwo nga and tubwembulesinze. when we have embraced your kingdom, Tuwe ekisa. give us another grace Okutandikira mu Yudeya yaffe. to start from our Judea Tweyongereyo mu Samaliya. to Samaria. Onaatutuma obaolyawo ne mu mawanga amalala. Maybe you shall send us Naye to ne we other tunaaba nations. tetugenze mu mawanga But even amalala. if we don't go to other Tuyambe nations, okubeera abamu ku bakunguzi. help us to be among Kubanga the ogambye harvesters. ebikungulwa byo bingi. Because you say the Naye harvest is abakungula plenteous, tewali. but the laborers are Mukama few. tuli wano. Lord, we are Tuwe here. ekisa. Give us the Wayogera grace mu kigambo you kyo said in your nti abo word bonna abalireeta abantu mu bwakabaka. that all that you draw them to the Abaliwangula kingdom, abangi. that you win Abo souls, balibeera n'engule ezimasaamasa. they will have. Wayogera ku ngule z'abo abaliwangula emyoyo. You said about the Okukireeta mu reward bwakabaka. of those who bring money to the kingdom. Tukwegayiridde. Lord, we pray. Tuwe ekisa. Give us the Tuwe grace, amaanyi. give us the strength, Tubuulire ekigambo. so that we may Mu preach your bikolwa word byaffe. in our Mu bigambo actions, byaffe. our words. Tukibuulire ne ssente We zaffe. preach with the Tukibuulire mu word, neeyisa with zaffe. the money, with the Mu magezi character, gonna. in all wisdom, Tusobole okuleeta abantu so that we gy'oli. may draw many to you, Obwakabaka bwo bujje. that your kingdom may come. Obwakabaka bwo bujje. Let your kingdom come, Bwegazaanye. that it may be Bw'oba straight. otunuulira kulokola bantu bonna. If you are to serve Oba all oyagala people, oyimusibwa oyita abantu bonna bajje gy'oli. if when you are lifted up, you can Mukama draw many to tetunnakola you, mulimu. we have not done the Omulimu work. gukyali munene. The work is Ne still mu big. famire yange gukyali Even in munene. my family, it is Bonna still big. tebannajja. All of Ku them have kyalo not kyange come. gukyali munene. Even at my You village. said if you're lifted, And wagamba nti you bw'onooyimusibwa, will draw all men. ojja kuleeta You will abantu draw gy'oli. all people. Ojja kusika The abantu people I bonna. stay with don't believe in you. Abantu bembeera nabo Not all of them have tebakkiriza. accepted you. Bonna tebannabakukkiriza. Help me lift you up. Nyamba Mukama nkuyimuse. Help my mind lift you up. Nyamba ebirowoozo byange Help me in bikuyimuse. my actions to lift you Nyamba up. ebikolwa byange In bikuyimuse. all my ways that I may lift you Mu up. byonna bye nkola That you nkuyimuse. may draw all men to you. Osobole okusika bangi okujja gy'oli. Help me, Lord. Nyambaako Mukama. Help me, Jehovah. Nyambaako Mukama. Neetaaga obuyambi bwo I need Mukama. your help, Lord. Nsobozesa.
mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu. Enable me, Lord, in the name of Mukama Jesus. tukwebaza akawungeezi We k'olwaleero thank you, Lord, this olw'ekigambo kye evening tuwulidde. for the word we've heard. Kisiiringe n'omwoyo omutukuvu. May you seal it with the Holy Nyamba Spirit. nkyekuume Mukama. Help me that I may keep it, Nkyekuume kireme okubbibwa omubi. that I may keep it that is not Era stolen by Mukama the evil nsaba. one. And Lord, I pray N'ekiro ky'olwaleero otukuume. that even this night keep Nsaba us obukuumi bwo safe. ku bantu bano nga bava wano. I pray protection upon these Omulaba people, aleme that okubeegirisizaako. the enemy will not take Waleme chance of their okubeerawo lives, alumbibwa n'omu. that nobody is Waleme attacked, okubeerawo akubibwa mu that kkubo. nobody is hit Mukama on the way. tukuume eri ababbi. Father, keep us safe from Tukuume eri robbers. abanyazi. Keep us from Tukuume eri abakola thieves. road blocks ezitaliiyo. Keep us, Lord. Omukono gw'omunene gutubeereko. Let your might hand be Si ffe upon ffekka us. abali wano. Not only us Naye who are Mukama here, n'abaana b'abalonde bo wonna and we bali. even your chosen people Obukuumi bwo wherever they are. butubeereko ekiro. Let your protection be Butubeereko upon us at emisana. the night and during Bubeere the ku baana day, baffe. and upon our Bubeere ku children, mirimu gyaffe. and upon our jobs, Bubeere ku bulamu bwaffe. and upon our lives, Waleme okubeerawo okufa nga okufa tekunnatuuka. so that there is no death before the real time. Mukama Yesu, Father, Lord, tukukwasa obulamu bwaffe. we commit our lives Tukukwasa to you. ebyaffe byonna. We surrender Nga everything tukwesiga as we trust nti you, onaatuwanguza. that you help us Mu linnya lya overcome. kitaffe n'omwana In the name n'omwoyo of our omutukuvu. Father and the Son and the Holy Amiina. Spirit. Amen.